Emyalo egiri mu mbeera embi kuliko Dimo na Mirembe saako ne Bbaale nga gino giriko abatuuze abasoba 300. Abatuuze ku mwalo gwe na Mirembe batubuulidde nti olw'obutaba na kaabuyonjo abalunnyanja bakyama mu bibira ko n'enkumbalama z'ennyanja ekiyinza okuvaako endwadde ezeekuusa ku bukyafu okubalukawo obudde bwonna. Ng'oggyeeko kaabuyonjo n'ebyenjigiriza ku myalo naddala gwe na Mirembe embeera gye biri teyeeyagaza olw'obutaba na masomero olw'abayizi ne basiyagguka eŋŋendo mpamvu n'olusa abamu ne benyiwa ebyokusoma ng'abantu bagenda mu nsiko nga bafuna obulwadde obw'enjawulo. Abantu baffe ab'enna Mirembe n'emyalo gyonna bagenda kufuna obulwadde obuva mu mpitambi, so tusaba bekikwatako muveeyo abantu bano mubayambe kubanga abantu bano tubajjamu omusolo mungi nnyo. Ozebwa naddala ku byenjigiriza amasomero gali wala gali buyaga ate waliwo mayire mpamvu kola ki okutuukayo batambuza ebigere okutuuka gye bakola ki gye basomera n'osanga ng'omwana asomoozeddwa tatuuse ku ssomero abamu ne balemererwa ne bataayaayera ne babeeramu mu ki mu mwalo enkuba bw'etonnya tebakola ki tebasoma naddala abaana abato olugendo luwanvu nga bwe guli ku myalo emirala ne mu kitundu kino obumenyi bw'amateeka buli waggulu kyokka nga tebalina poliisi ekiviirako buli omu okweyisanga bw'asanze. Abatuuze abalala balajjana olw'amazzi amakyafu ne basaba abazimbire enzizi ez'omulembe. Tangawo kuba abakozi b'ebikolobero bangi ate baagisengulawo embeera y'amazzi. Waliwo amazzi wano nga mangi nga tuyita mu maato tutuuka ku mirimu naye twetaaga poliisi yaffe bagitukomezeewo. Azzi amayonjo okusinga gano naye twagala ga midumo tutambula mayiro nnya tumalako kino ekibira. Ssentebe wa disitulikiti y'e Masaka Andrea yabatemye ttolu kyamuzi akakasizza nti kituufu emyalo gino tegirina kaabuyonjo ng'abantu beeyamba mu nsiko kyokka nga bo nga disitulikiti amagezi ag'okubasalira matono ddala olw'okubanga enjigiriza yaabwe yakendeera olw'emyalo egimu okuggalwa olw'envuba embi. Oluvannyuma disitulikiti byafuuka byampu na tewakyali ssente. Ab'envuba embi bwe bajja abantu bonna twali tujjako ssente ne ziggwawo. Wano twakuŋŋaanyanga obuwumbi kumpi bubiri mu revenue omwaka naye kaakati tuwezera bukadde bitaano. Kitegeeza nti emirimu gyonna egya disitulikiti gyesiba. Amyuka omubaka wa pulezidenti e Masaka John Bosco Lubyayi yekkokkodde obukyafu obuli ku myalo gino nga n'ensonga y'amazzi amayonjo esaana etunulwemu okwewala endwadde omuli kolera ne tayifoidi. Awantu wa tewali toyireeti abantu babadde beekolera byabwe babadde bakola byabwe era toyireeti enegera kuyamba nnyo. Ekitundu kino kigazi omuwalo mugazi naye babadde baasalako akatundu akamu nga gye bakolera ebyabwe. Embeera eno yewaliriza gavumenti okusitukiramu n'etandika kaweefube w'okuzimbira emyalo okuli Dimo, Bbaale ne Namirembe kaabuyonjo ez'omulembe. Mu nteekateeka y'emu ey'okusitula embeera z'abantu enguudo ez'enjawulo okuli Kyotera Mweruka ko ne Kamungu Buyaga zaakolebwa nga bino byakumalawo akawumbi kamu n'obukadde 300 ezaabasakiddwa minisita wa microfinance Haji Haruna Kasolo okuva mu gavumenti eya wakati. Kasolo bw'abadde atongoza ebigenda okukolebwa ategeezezza nga waluubirira okufuula disitulikiti y'e Masaka ekifo ekyogombebwa mu byenkulaakulana. Njagala nnyo ekirooto kyange okulaba nti aba Masaka City beegomba aba Masaka disitulikiti. Ono ayongeddeko nga bw'agenda okwongera okubasakira nga n'enguudo endala zaakukolebwa. Twagala kaawo yinginiya twagala abantu bano batandike singa eby'omwaka oguwedde nalonkinga pulojekiti baba n'emyezi tebannakola bano wiiki ejja balina kutandika kukola. Kyokka omubaka w'ekitundu kino Engineer Richard Sebamala asabye Minisita Kasolo akomye okuddira ebintu gavumenti by'eba emuwadde ate n'abitambulizaako erinnya lye wabula ate n'amusiima okukozesa obwangu okukima ebyo bye baba bamaze okuyisa mu Paalamenti ku lw'obulungi bwa Masaka. Bannabyabufuzi fe okutandika okwetuuma projects ez'enjawulo lujja kuggwawo. Abantu bano bagezi era bategeera nti we twatuuka buli project ejja mu ggwanga oba ejja mu kitundu kyabwe eva ku musolo ogwabwe. Kye neebaza ku mukulu Kasolo Haruna Kyeyune Kasolo kye mwebazaako minisita nti projects bwe zizze nga zijja mu Bukoto Central ayanguwa okulaba nti azigoberera ekyo kimwebaza.